esawa zibera 10 n'ekitundu ate olunaku olubeera lwa Sande n'omanya omanya nti program ekitiibwa kya Buganda yebeeyingiddewo era ng'omwanjuzi nga bulijjo abeera Junior Sadate gamba nti nkwaniriza nnyo ate nga leero nkuletedde ekipya nkuletedde ki mu Buganda tulina amasaza 18 naye ng'olwaleero tukututte kooki kooki esangibwawa abakooki baavaawa nkugamba nti osanye kuseguka byonna mbeere nga mbikutuusako era wano weŋŋenda gegamu ku maka gakamuswaga wa kooki emirimu gye agitambuza atya byonna nkugamba nti tova ku Bukedde TV mbeere nga mbikutuusako ate era nga mbwe tunyumirwa mukadde wange tuli ku Bukedde TV program ekitiibwa kya Buganda abakulu ababuuzeeko era obeeyanjulire manya nze Stanley Ndabula omwogezi w'obwakamuswaga omutongole waliwo aboogera nga si batongole nga boogera boogerera obwakamuswaga ne bituuka ne mumawuli ne babiwandiika ng'ebyavudde mu bwakamuswaga naye nze mwogezi w'omutongole era nze minisita wa information obwakamuswaga bwa kooki obwakamuswaga bwa kooki obwakamuswaga ye kooki toyinza kugamba nti obwakabaka bwa kooki obwakabaka buli buganda obwakyabazinga buli busoga obudingiya buli kaseese olw'enzururu waliyo abaliyo omukulu mukadde waffe mumbere n'abalala n'owatoolo bwe butyo n'owatoolo wewaawo ne bunyolo naye nga obwakamuswaga okufaanana n'obwakabaka bwa buganda n'obusoga nawa bonna baava bunyolo obwakamuswaga bwatandikibwawo mu bukulembeze bwa Mujwiga ne Bwowe njagala kwebaza omukisa guno ogumpereddwa aba Bukedde TV okwogerako n'ensi yonna amannya gange nze Mugabi Robert Benon chairman wa LC5 wa disitulikiti ya Rakai Rakai esangibwa mu kitundu ekyamaserengeta ekya Buganda era nga yeetooloddwa disitulikiti okuli Isingiro Lyantonde Lwengo Masaka ne Kalangala mu nnyanja yaffe na Lubaale tulina n'omukisa ffe ng'abe Rakai nti Rakai ye disitulikiti etwala ensalo enkulu ey'emitukula eyawula Tanzania ne Uganda kooki kye kimu ku bitundu ebikola disitulikiti ya Rakai mu byafaayo bya Buganda ate nze nno nga omukulembeze wa Rakai nina omukisa kubanga nina ekitundu kya Buddu omuli Kakuuto nga constituency n'ekyotera kati ate awo netuuka kwegattibwako kooki okukola disitulikiti ya Rakai kooki nno abatagimanyi nsi yeeyagaza nnyo kubanga mu byafaayo bya Buganda mwe muli ennyanja eyogerwako nti yajjanga abantu bagiraba misana ng'erimu engoma erimu emirere erimu n'enduulu era n'etuula kale n'ennyanja eyina ekyafaayo mu Uganda yonna nti eyo keeyogerwako ng'ennyanja erimu enkejje ennansangwa abantu abamu bagamba batunda ebintu byeyo nti nkejje naye enkejje gye bayita enkejje yasookera mu nnyanja eyo kijja n'abalola wano mu kooki mu Uganda yonna kooki tulina omukisa tulina ensozi ezeetoolodde ezirimu ebyobugagga eby'omu ttaka ebikyali ebingi ate ndoza lwe twogerera kooki kye kitundu ky'oyinza okwogerako nti kikyayina ettaka eritannaba kwonooneka nnyo nga esobola okuvaamu emmere emala esobola okulundirako emisolozo ate era mwattu kooki okyasobola okufunayo obusituuze n'ofuna empewo ey'obulamu eya bulijjo etali njingirire emyaka mingi
emyaka gisoba mu 10 mu 2 actually si 13 nokwe yongerayo bwajja ngabuva ebunyoro ngaluwa babito babita batakola ki abata kwatagana bulungi mujwi gabo we ne bajja ne bakola ki ono najje eno natandika ngabe nkana amanyi bali ngabe nkanya amanyi kubanga ono yagamba ono kamuleka agende eri ne bawula koki kuki ku bunyolo si ku Buganda si ku buki si ku Buganda koki oli najja n'abeera eno nafuga bulungi ngera ine enkolagana nungi nnyo ne Buganda nga Buganda ina amasazaga ne bakwatagana ne bawamba n'ebuddu eyo aba Buganda nga kooki eyambako so ebyafaayo bya kooki biwanvu okusinga abantu babyogerako abantu bagezaako nnyo okufuula ebyafaayo bya kooki nera omikolo giri awo tugezaako okunyonyola abaana tubaletere ekifaananyi kituufu n'abantu abalina okutegeera okwangu tubalambulugire obutuufu bwa kooki yavaawo kubanga kooki teyatondebwawo kooki yabeerawo yaliwo mwaka gwa 2004 May nga 15 kamuswaga yatikkirwa obwa kamuswaga bwazibwawo obwa kamuswaga okuzibwawo bubeera n'ebintu ebyennono mu luzungu kyemuyita regalias kamuswaga byakozesa okufuga okulembera abantu be okulembera edda baalinga bafuzi nga beetisa ne mulimu nabawulira naye kati ono mukulembeze tebamuddiza obuyinza bwalina okukozesa okulembera ebyobuwangwa n'ennono eno ateekwa eteekwa okumugenda ku mutwe eno era ne kamuswaga ono baba bamuteekako eno gye basooka omumuteeka ku mutwe yengula y'obwa kamuswaga eno naffe twagisangawo busanu babandoza bagikola ngaoba yaba Nigeria bayigwe okirabaate na wano waliwo n'enkofiira endala eno naye kamuswaga yajambalanga owedda yakolebwa mu ddiba simanyi kasolo ki oba kiki naye bweti twabisangawo nga weeri ne tubiteeka munyamu wano yayambalanga engatto zino ebigere nga bimuluma era twabijja ku masiro ge zino ze zimu ku ngatto ze yayambalanga eno baagikolanga mu ddiba lya nte yayinanga ekigere ekirwadde kati yalinga lugabire gwe baakolanga naye zino engatto twazisangayo eserinabbi waliwo wali amasiro kakati mwe muli engoma engoma eyo eyitibwa etya mayange ne butentwe ewamwe muziyita mutya mujaguzi ebutentwe eyo yekubiriza abantu okugenda okukola mugoloke mugende si gwanga mujje butentwe banaye buliro olya butentwe ngomanya kamuswaga ayingidde ekitege kamuswaga ayingidde mu kitundu tugoloke tugende tukole era gwe bw'osobola okulya butentwe ng'evuze mu lubiri naawe ng'okuba butentwe iyo buli ene buli muntu muli maka ga muntu wali butentwe kati n'oli n'awulira obubaka ne bugenda nga busaasaana naye kati ku mikolo nga emitongole ate kamuswaga akuba kye bayita mayange okubuuza abantu so ebyafaayo by'obwa kamuswaga biwanvu naye ng'abantu abasinga obungi babimanyi history wa kooki waali era tumaze omuwandiika tumuyina oba okitegeere mukadde wange ebyafaayo bya kooki bingi kooki kiki ekimwawula ku bwakabaka obulala obuzza bulungi kooki wavugirayo engoma ezi emu mayange ewalala wavugireyo engoma endala eno nno abalangira
abeyo eno babaita babito era olwa babita abewaggula wakamuswaga baliyo mu Buganda bebaita babito bewa besanje mubawulira mubawulira ujogoberere gundi njagenda ye ujogenda ye hadi abantu abo era bewaguze abaganda nabakuchi mu Buganda si baganda si bakochi si baki ne fenna obwakabaka bonna busoga gendo banonye jibaba abantu bagala kuchusa history naye bajja mmuchusa kijaba firako abaganda abakochi abashoga abanyoro abanyoro abatoro abazalo family royal family bona baba mchintu bona baba mchintu echa ula Ngalo zile zaaliwo baba alwana nokulwana chenjagala waliwo gomba la jifita dwaniro wano balwana nokulwana ngani alwana ne bajita dwaniro kubanga wafira okamuswaga mulamba ani nani abalwana nga kochi erwana ne bunyoro kamuswaga alwana no mugabe kuba ne bisere ibyo kamuswaga yeye kiba mugabe kamuswaga linnya lyatandikibwawo omu kubagabe bakochi so kamuswaga sirye linnya liriki eriali badde official omukulembeze erinnya lili official eriye coach eriya kamuswaga lyali badde mugabe bwe balwana eri ne batuuka n'okwettira awo ngira Buganda eyambako bunyolo eyambako coach balwanyise bunyolo anti kakati coach balina omukwano gw'amaanyi ne Buganda nengera wina okola ki wegukoma nacho bola anti batu ke kisaye bagano no nyambya amanye bya mabange no namanye bya enkati tulina okukola endagaano je yali mu bigambo eyogerwa ko sigimanyi nenga baina ogama anti Buganda tetabala coach ne coach tetabala ki Buganda